twala membership card yange nga njizaayo. So, kambulira ku bantu abawambiddwa bikyanga byokwamba bibaawo wawe batakoze kimala. Wangi abaana bangi abawambibwa tebakoze kimala. Abaana bangi obawene kye bandibadde bakola nga kye bakoze edimu. Bali ndozira bakoze ne walala. Gwe badde okirabawo. Okuleka okuteekateeka n'abandi buli mwaka tusabira abawambibwa n'abaabwe. Sina je kyokka. Babadde bagenda mu makomera. Makomera waliyo abaabula. Kibalama bamusibira mu komera ki gye badde bagenda. Kati Kibalama bagezezaako kunoonya kati. Lwaki temwateeseganya ne gavumenti nga bwe batanubya Ned Mutwe n'abalala ne babata. Ne mutuuka ne mulinda batuuke n'okukkiriza emisango gy'omuntu. Sikimanyi. Kyenkugamba. Nze nkimanyi baavaayo batya nga bali ku misango gyegimu. Kyogamba Edi Mutwe ne Nubianiri baava batya ku misango gy'abamachete. Bo ne babata. Ne bamala n'okubata. Ne babateekako n'ekigamba nti kaakati tokkirizibwa kufuluma Kampala na Wakiso nga tofunye lukusa lwa kooti maasho. Ne bajampinga bbeiro n'okuddayo tebaddayo mu kooti maasho. Tubalaba nga bali London bali mu America. Kati obunafu bwani kaloligaga nti nupu yemu ne gavumenti ekolaga ne gavumenti buti anti nganti waliwo bayinza okuba tebakolegana mu bintu ebimu nenge ebimu bakolegana. Naye lwaki mulondamu abaana n'ebyana tikono tujja kukolegana kono tujja kukolegana Nubiani ne Edi Mutwe tujja kukolegana naye ku Kibalama ne bannaabwe badamulira John Bawangolo Shafiki Basemuddu Michael n'abalala Bakanata Muhammad awo tetujja kukolegana naye nga babadde bagezaako era kuba machete n'abalala bo tetujja kukolegana mutuuke mukirize n'emisango gy'obutujju era ne mwaniriza abatujju ku kitebe eyina omukono munene nnyo mu Buganda okudda emabega oba okiwakanya. Nkikkiriza. Kitegeeza gavumenti ebanga erina omukono munene mu Buganda okudda emabega gavumenti okikkiriza nti erina obusobozi bwonna okukola byonna byerina okukola Buganda ereme kukubanga walala. Ebikola naye gavumenti erina kukolegana n'abakulembeze be mugiweereza. Teina yo gavumenti kati gavumenti kijootegeeza. Ya Mwalimu Museveni. Gavumenti ebeerako. Sibwe kire nti gavumenti ya Ruto webe eri Kenya. Eyino kolegana n'ababaka bava mu Lwonyanza eri wa. Eyino kolegana ate kolegana kubigamba Museveni ntya. Kati nze nabimugamba nga mwabakulembeze mmwe kenyini mulemereddwa. Kati nze muninde nyingire ngende mbimugamba. Kati waliwo sigenda kwebya era nze ndi mwetegefu. Ngenda kusinkana President Museveni. Zino ensonga nzimutere ku mmeza. Buganda kye kitundu kyokka ekisinga okugobwamu abantu ku mataka. Nga abantu tufuuse momboze mu nsi yaabwe ensonga gye ngende sooka okulembeza. Ensonga ey'okubiri ebyobulamu mu Buganda bizze nnyo emabega. Osanga Guleta Masaka ogiraba erina district 8. Nga okola Buganda for tuli wano ne kasasobuga sooka obuze ku bantu. Kikinose. Kanso ono yatandisa ekisinde si kibiina kya byabufuzi naye kati nuko yakafuna bakutandika ekisinde bali basatu eyasooka yadala okutandika ekisinde yali Jeno Bigirwa nga kyo kiva mu bitundu bya Busoge ayazzeeko yali Mpuuga DA kati Kanso Subuga ne bakira batya Buganda First ensonga za Buganda zaagala yo okuteekako okusoosowaza oli otya ndi bulungi sirina mutawaana njibali tukola emirimu gitumalawo emirimu gibamalawo kyamazima mingi okay kale tugenda kuyita eyo bwetuti tumale tuwunzikire we tunawunzikira wonna naye njagala kubuuza ku bantu abatulaba ssebo abatulaba mbalamusaako nembebaza okubeera ku mukutu guno gwa Kimbo Updates nze Kanso Nsubuga Hassan ndi president wa kisinde kye bayita Buganda First abantu bangi bakimanyi kuba kitambudde okwetolola ensi yonna gwabadde akulya abafutusoja banno nakati yenze osigala okyabakulya yadde watandisa kisinde kiba kibiina kya byabufuzi Ssemateeka agamba omuntu waddembe okubeera mu kibiina ky'ebyobufuzi ng'ali ne mu kisinde era NUP wagirabanga ekugamba people power tugirina naye ne NUP eri people power kibiina kyoga bali mu bibiina bibiri kisinde kakadi so nze sinaba kugobwa mu kibiina era sinaana kuweebwako warning yonna mu kibiina naye kyogamba ekibiina kyabadde kisanyufu n'ekisinde kyewatandise si kisanyufu tebanda bakugoba naye simanyi
simanyi kubanga waliwo emitendera egiyitwamu okugoba memba mu kibiina kadi yabo kyagina okugeba omukulembeze kadi njirina gizeeyo bampuga bagizaayo ekigendererwa ekiri emabega wa kino kyoyagala yingire NRM kisobola kuyingira NRM nze ebibiina by'obufuzi byonna mbigatta obigatta asobeera ng'oli ku nsonga za Buganda bagambe Uganda erimu Buganda yokka ebitundu ebirala byonna golaba bifaanana nga Buganda bwefaanana buli kitundu kirina enkulaakulana yakyo n'engege anti lwaki kwe kasito sese tukanova we batemeratemerako ekiyeggwanga oba owedde kyekireese Buganda okusigala emabega kulonda ababaka abeerowoozaako bokka nga balowooza ne ku bakulembeze be baliko infact ekyo kikyamu okulowooza nti bw'obeera mu kibiina olina kutuukiriza interest za party oba interest za mukulembeze mu party eyo nze research njikoze wano n'okwetoola ensi yonna nze okimanyi mbeera ku nnyonyi sivaako kumpi buli kiseera mba ntambula naye mbeera mu mawanga ag'enjawulo okutunuulira ebitundu by'ensi ezo amawanga geeyisa gatya naki katugendeko wano ku muliraano Kenya olabe ebyobufuzi bwe bitambula bw'otunuulira Raila Odinga ne banne bwe bava mu kitundu ekyekyaliwo Nyanza buli gavumenti ebeerawo bagyesogga tebabeera bbali kandi obeera ebbali ate kekiyeggwanga oba onaagigabana otya ng'oli bbali kakati Kinyata bwajja wabeerawo gye bayita handshake anti Odinga ne Kinyata bakkaanyiza bakolere wamu ne Odinga agende wa Kinyata bakkaanye ku lw'obulungi bw'abajaluwo okitegedde kubanga ye Kinyata ye president mu Kikuyu kati ate Ruto ye mukalenjini ye deputy president kati abajaluwo fe tusigadde mu bba nga nabbe tugiyingire ku lw'abajaluwo kyobola abajaluwo bakugamba nti Odinga ojalengera nga atudde bo ne we bayimirira tebalengera kubanga yabatuukira wali naga nti ensonga zaffe ng'ekitundu ze zino kale kati njagala tuyite eri bwe tuti mu byokwerinda tumaye tujja kukomerawo awo byokwerinda bitya tujja kuyita wajjeno muwozi bwe tupepere tukomewo wano ngambe nti mwebale kusaba Edi Mutwe okuva mu manyo ga jeno Edi Mutwe yasoose okuwambibwa mu Uganda wano abantu bazze bawambye wadde tobalaba ng'olina obusungu bungi nkubuuza yasoose okuwambibwa kyogamba si nsonga Edi Mutwe okuwambibwa nsonga era tugivumirira ne sekuvumirira yenna si nsonga jeno okuvaayo nga yamuduumizi w'amagye g'eggwanga n'agamba omuntu bw'ati nze mulina nayo nsonga era ensonga lwaki twadde tumubanja amutu teetaaga kwogerwako naye ojjukira nti Kibalama nabbanja avaayo naga nti yamulina ye baamutuwa naye era akyabanjibwa baamutuwa bangi basinga bawambibwa era nga lwaki temwateekawo mbeera nga gye mutaddewo Edi Mutwe leka nkubuulire bwe tubeera mu bibiina by'obufuzi oba mu ggwanga lyaffe Uganda buli muntu wa mugaso era yenkanankana n'omulala ani gwe balekeredde kale ate weetaaga okubuuza gwe tobiraba toliwo amawulire naye oyagala bakole batya kati gwe olabe embeera eyateereddwawo ku Edi Mutwe yeteereddwawo ku bantu abalala ababuze oba ye yateekebwawo ne ku bantu abalala bw'okimanyi nti waaliwo enteeseganya wakati wa gavumenti ne NUP okutanubiyaniri ne Edi Mutwe mu court martial kankulete example olinga agamba nti okimanyi obadde tokimanyi nkimanyi kati bwe kyaliwo bali banubiyani ne Edi Mutwe ne babata abaana abala bawunzise bali luddawo bawunzise baliko akamyufu kano bwe bakakuteekako nze ndi munnamateeka gwemanyi nti bakuteeka akamyufu kano ne Kenya tosobola wadde tuli mu East African Community naye ne Kenya tosobola kulinnya kati olinga agamba nti NUP yakoze bubi okulwanirira Edi Mutwe bamute ayisina kumuta naye kale azuuke waali ffenna twabadde tulwana n'okubanja Edi Mutwe waali ne banne kubanga Edi Mutwe yabadde wa 19 nga tonabanje wo 19 yasooka nga tomwogerako yasooka waliwo gwe batayogerako ng'abasajja abo boogedde ku bantu ng'abasajja balambudde makomera ng'ababadde bazunga ekitalya buli kaseera okulaba machete ng'abambadde t-shirt eziriko abantu ababanjibwa nze byoyogera gwe by'oŋŋamba oba ekibiina olako bakivuddemu kati obigamba muntu ani yakivuddemu gwe wandabyeko wali nga ntwala membership card yange nga njizaayo kambuulira ku bantu abawambiddwa bikyanga by'okwamba bibaawo wawe batakoze kimala wangi
abaana bangi abawambibwa tebakoze kimala abaana bangi obawene kye bandi badde bakola nga kye bakoze edimu bali ndozera bakoze ne walala gwe badde okiraba okuleka okuteekateeka n'abandi buli mwaka tusabira abawambibwa n'abaabona sina kye kyokka babadde bagenda mu makomera makomera waliyo abaabula Kibalama bamusibira mu komera ki gyebadde bagenda kati Kibalama bagezezaako kunoonya ka lwaki temwateeseganya ne gavumenti nga bwe batanubya Ned Mutwe n'abalala ne babata ne mutuuka ne mulinda batuuke n'okukkiriza emisango sikimanyi kyenkugamba nze kinjagala ekintu nze nkimanyi baavaayo batya nga bali ku misango gye gimu kyogamba Edi Mutwe ne Nubianiri baava batya ku misango gy'abamachete bo ne babata ne bamala n'okubata ne babateekako n'ekigamba nti kakati tokkirizibwa kufuluma Kampala na Wakiso nga tofunye lukusa lwa kooti maasho ne bajampinga bbeiro n'okuddayo tebaddayo mu kooti maasho tubalaba nga bali London bali mu Amerika kati obunafu bwani kati oligaga nti nupu yemu ne gavumenti ekolaga ne gavumenti buti anti nga nti waliwo bayinza okuba tebakolegana mu bintu ebimu naye ng'ebimu bakolegana naye lwaki mulondamu abaana n'ebyana kono tujja kukolegana kono tetujja kukolegana Nubianine Edi Mutwe tujja kukolegana naye ku Kibalama ne bannaabwe badamulira John Bawangolo Shafiki Basemuddu Maiko n'abalala Bakanata Muhammad awo tetujja kukolegana naye nga babadde bagezaako era kuba machete n'abalala bo tetujja kukolegana mutuuke mukirize n'emisango gy'obutujju era ne mwaniriza abatujju ku kitebe ng'abazira yagamba abaana abo bakkirize emisango Nupu yakolawo ki abaana abo obutakkiriza misango egyo obutakkiriza misango egyo yakolawo ki Nupu ngeri songa babbala mwe yave omuntu ow'ebunyolo eri yajja wano ateeseza abantu ba Buganda lwaki babatola kati okuteesa kwa Nupu kwe yandibaleteesa oli yagaleteesa etya kubanga ne bala mu yateesa buteesa n'abasibe yo Nupu egende mu gavumenti yogere ne gavumenti ekyo gw'okukikkiriza baana ba Buganda gw'okikkirizaamu ekyo anti kyenkugambye nti nze nkikkiririzaamu kubanga ngambye Odinga kyakole Kenya ne banne kyogamba Kenya ogigeraageranya ne Uganda bwefaanana oba ekitundu kya Buganda so kigeraageranya n'Abajaluwo bwe bafaanana genda mu Luwo Nyanza olabe bwe wafaanana enda masaza nga Siaya Mombasa na wana wala Nupu ng'ogitunuuliza nnyo omudumu tewali mudumu siina nze mudumu gwe ntunuuliza nze ngambye ndi ku nsonga za Buganda bw'otunuulira Bunyoro n'otunuulira Tooro n'otunuulira Ankole n'otunuulira Acholi n'otunuulira Teso ng'olaba nga tufaanagana ebitundu ebyo bw'obiraba bigeraageranya ne Buganda tolaba tufaanagana mu ki mu nkulaakulana n'engeri gye batambulamu gye bagenda mu maaso olaba mufaanagana kati ekyo nakyo okiteeka ku Nupu ba gavumenti nkiteeka ku Buganda nti abantu ba Buganda tukyagala kulonda ebyo tukyagulanyizize kakati nze wa Buganda kati nimutandika okulonda naye nga abantu bemulonda batuukiriza interest z'abantu okitegeera Mwai Museveni wajano mu Buganda abeera akwata kadala nga agenda atambula baga nti ensekeza mwe zazibikira ezawalala zikola naye zamwe zakola ki zazibikira ekyo kyabategeeza Nabbanja bwagenda nakanya ne Museveni nti ffe Bunyoro tubawa amafuta gaffe g'ebunyoro naye kati ga Uganda yonna naye ffe ng'Abanyoro tufunyeeko ki twagala 25% ng'Abanyoro Museveni n'agamba mbawadde Omuteeso n'agamba nti kakati ffe Abateeso tulaba eno waliyo engeri gye tukubaganamu twagala mutuwe district 3 zino tuzongere ku Teeso Mike Mukula n'abakulemberamu n'abatwala ne bannawe ba speaker Anita Amongi ne vice president Museveni n'agamba mbawadde okitegedde kakati abakyoli eri Mawu n'agende wa Museveni n'amugamba nti ffe muleese operation werese creation wano eggulu salimu saliwo atadde amakanda naye project zonna ezikolebwa wano eggulu zirina kubeeramu baana bakyolo ne bagamba nti kale Museveni n'agamba nti wali mutawaana abaana bagende mu maaso bakole emirimu mwe muyina ki nga ne Golodi gwe muyina wana atokomoka wana e Kasanda wana n'abaana b'e Kasanda baali bakola mu kirombe ekyo baagobwayo dda naye nga tulinayo ababaka ba parliament opposition eyinako 3 ku 4 ave mubende abava e Kasanda district emu muyinako 3 ku bameka ku 4
wano bwovuga emmotoka wano mbuga n'owuliranga tocha woli ebinnya tebikyakuba kimbo ovuga ogenda owulira ebinnya obivuddemu akabanga ngomanya Buganda ogifulume gobadde omanyi nti Buganda yeyo keeta ina nguudo za chorus ziconnectinga ku district ndala ng'oluguudo lusobola okuva ku district emu ne luconnectinga ku ndala naye ekintu kyoyogera kitegeeza it's a collective effort of all Buganda MPs nontonole era nalabye olunaku olweggulo Katikkiro wa Buganda nga nti bannange ababaka ba Buganda betwayita wano mu lukiiko wazze babiri bokka okitegeera naye nti ensonga za Buganda ez'abantu ba Buganda ezibaluma munazitegeera mutya mwe mu bitundu mulemeddwa okuzitegeera naye n'okujja wano mu lukiiko lwa Buganda tuzibabuulire nga n'ebifo tubibateereddewo nawo ne mugaana okujja sebo w'ekitiibwa Katikkiro njagala okutegeeza nti bano batuukiriza interests zaabwe na bakama baabwe mu bibiina byabwe tebakyalina makulu gonna akabondo ka Buganda kabaddewo nga keebase emyaka gyonna nga keebase naddala gino emyaka 5 ate keebase nnyo naye olukiiko lwa Buganda ne lubaweereza invitation mujje ne ssentebe wa Kabondo n'amumyuka bonna ne bagaana which means muli ku interests zammwe era nno mbaka wa parliament omugwe nabadde mbuuza wa Nuupu nabadde Nakasekeeyo n'agamba nti bo interests za baweereza Nuupu yaweereza interests za Nuupu na president we Kyagulanyi ate abantu abamulo byo tabiriiko nabuuza n'owenaalemu naye era we Nakaseke kuba nabadde Nakaseke ku weekend n'owenaalemu ne mbuuza naga nti nze ntukiriza interests za president Museveni ne NRM wano kati abalonzi ne basigala mu bbanga naye nga bali mu kitundu kya Buganda eyo Nakaseke gyolaba district abalonzi bonna abaliyo banywa na bisolo teri wadde bowa holo n'emu Nakaseke gyogera teri wadde eddwaliro Nakaseke eyo gyogera ezo districts zonna eziri mu Guleta Luwero zonna zolaba zikozesa akalwaliro kamwako ebaddemu omubaka Saida Bomba okumala emyaka 25 nga bonna baweereza interests z'enale mukati kitwagala okujjawo twagala ababaka baweereze interests za kyoze nakyo osomesa abantu sekino bantu abajja okumanya ekika kyombaka gwe bagenda olondera mu Buganda obosomesa babaka abantu ba bulijjo somesa ababaka bo baddembe obutasoma naye nabo mbasomesa bategeere nti bw'oba oli mubaka wa parliament oteeka kusoosowaza interests z'abantu bakulonda so si za muntu nga tonnaba era njagala kuwa ekyokulabirako bw'oba oyagala kutegeera nti abantu bw'olina okusoosowaza wano mu parliament bagoba ababaka baali banandowooza Tinkasiimire Ssekikubo Nsereko Wilfred Nuwagaba ndowooza n'embwa Tekama baali 5 naye bamala okubagoba NRM ne baga nti ketubagobye ne parliament mu gifulume Kadaga n'agamba nedda ssebo bano ababaka bakiikirira abantu si pate zaabwe tebakiikirira pate yammwe oba president wa pate NRM teyakomaawo neddukira mu kooti etaputa ssemateeka kooti etaputa ssemateeka nega nti nedda ssebo bano ababaka balina osigalayo kuba ekyabaleeta mu parliament baali bantu ne interests zibakiikirira z'abantu si za bibiina byabwe basigalayo babaavaayo basigalayo yes so katulina okubeera nga tumanya nti ekitundu kya Buganda ekikirese emabega kwe kuba nti ababaka ba Buganda bakiikirira interest z'abantu ng'okyagenda maaso n'okunenya ababaka ba Buganda n'enkola yaabwe y'emirimu okikkiriza nti nno gavumenti eyina omukono munene nnyo mu Buganda okudda emabega oba okiwakanya nkikkiriza kitegeeza gavumenti ebanga erina omukono munene mu Buganda okudda emabega gavumenti okikkiriza nti erina obusobozi bwonna okukola byonna byerina okukola Buganda ereme kubanga walala ebikola naye gavumenti erina kukolagana n'abakulembeze be mugiweereza terina yo gavumenti kati gavumenti kijootegeeza eyamwali Museveni gavumenti ebeerako si bwe kire nti gavumenti ya Ruto weeba eri Kenya erina okukolegana n'ababaka bava mu Lwonyanza eri erina okukolegana ate kubigamba Museveni ntya kati nze naabimugamba nga mwe abakulembeze mmwe kennyini mulemereddwa kati nze muninde nnyingire ngende mbimugamba sigenda kwebyo era nze ndi mwetegefu ngenda kusinkana President Museveni zino ensonga nzimutere ku mmeeza Buganda kyekitundu kyokka ekisinga okugobwamu abantu ku mataka ng'abantu tufuuse emmombo ze mu nsi yaabwe ensonga gye ngenda osooka okulembeza ensonga ey'okubiri ebyobulamu mu Buganda
bizenye emabega osanga guleta Masaka ogiraba ina district 8 bogatako n'ekibuga kye Masaka City zibeera district 9 ina lifaale emu kati okitegedde naye nga Masaka guleta Masaka kibiina kye kisingamu abakulembeze kakati mwami ebibiina byonna biina y'abakulembeze abakulembeze abo bakoze ekimala okutuukirira president n'okumutegeeza nti ensonga zaffe nga guleta Masaka zezino bayinza oba babikoze naye nga wakkiriza nti nno gavumenti babikoze batya ate nga bo bagamba tebasobola kusingana president ng'ate president w'eggwanga yabeera asalawo buli kintu bw'otunuulira ssemateeka wa Uganda buli kintu kisalwawo president bisalwawo mu parliament banabeera mu parliament nga beebase bwebase kyogamba nti bamayike mukulu okusaba district n'ababaka bateeso we beekuŋŋaanyiza bagenze mu parliament nga Anita Among speaker yabaddeko ne vice president bagenze mu parliament mbadde manyi bagenze wa Museveni kati balina okujja mu parliament ekakase bukakase so olina okukitegeera nti Odinga okugenda ewa Ruto tekitegeeza nti abatamanyi nti parliament ya Kenya weeri abakimanyi nti parliament ya Kenya we naye akimanyi nti waliwo ebintu gye bisalirwawo oluvannyuma ne bigenda mu parliament kale bonenya abaganyo gende wa Museveni bagendayo constituencies zaabwe zivuddemu akalungi aba NRM era abasinkana president bule bagalidde bo constituencies zaabwe za mu Uganda zirimu ekyenjawulo anti nkugambye nti sinenya kibiina nti ono mbaka wa kibiina bw'ati oba wa kibiina bw'ati naye njagala nga ababaka ba Buganda bonna tubeere ekitole tugende ewa president tumugambe nti kino nekino kye twetaaga nga tetwawuseemu nti ono wa DP we FDC we NRM oba wa NUP oba independent nze kyekigendererwa kyange okitegedde ensonga zaffe zituukire wamu nga kitole muteese FDC ina y'ababaka ni NRM ina y'ababaka ni bonna baba ensonga za teeso we baba zikwata bonna babeera kitole kyoboolaba nti omubaka waba teeso bw'aba anoonya akalulu taga nti ngenda kutuukiriza interest za Museveni akugamba ngenda kutuukiriza interest zaffe ng'abateeso ng'ekitundu kyaffe ng'abateeso n'owa Bunyolo Nabbanja kugamba ngenda kutuukiriza interest za Bunyolo n'ow'Ettoolo bw'atyo n'owakyoli bw'atyo mbulirayo omuganda eyavuma omukyoli eyavuma Mawunga agenze okukola ne Museveni corporation endagaano gye baakola mpaayo omukyoli omwe yamuvumirira taliyo kubanga bategeera nti naffe tugenda kutuuka wali era ekyamazima bw'otunuulira akyoli tetufaanana kati gwe kyolumiriza ogamba nti ababaka abamu tebe Buganda teboogera kwogera ki teboogera biruma Buganda ne mu parliament beebase ate we baba n'olukiiko lwa Buganda bagaana okulugendamu abo baganda nti basobola okwogerera Buganda ensonga za Buganda basobola n'okuzitegeera bo ku ground tebategeera biruma balonzi baabwe ng'ovuddeko n'okubitegeera n'okubyogera tebasobola kubyogera naye n'obwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja alina abakiise oba ababaka be mu masaza gonna abaami b'amasaza abatongole ab'emiruka ab'amagombolola naye bo basobola n'okunoonya ensonga ezo ne bazireeta ne baziwa ab'amasaza abaami b'amasaza ne bazituusa Emmengo naye ne Katikkiro bw'abayita nti bana mujje mu lukiiko lwa Buganda ensonga zino muzitegeere naye bagaana okulinnyayo so bano bali ku interest zaabwe myezi ng'ebiri egiyise ababaka abava mu Buganda nga bakulembeddwamu oyo oba yekeefa bayekefa kiwanuka saidi awo ngoddanga mu kiboga awo ka constituency kali awo baba kayita batya kali ka constituency bakola kisebo constituency kali awo mu Lwamata kiboga oyo mubaka yekefa kiwanuka wali eyo kiboga west kiboga east ndowooza wa kiboga east yalina olukuŋŋaana lwe yakuba mu kiboga awo nga balutumye Buganda for Museveni olaba bw'ojjayo ensonga yange kati bw'ogiteeka ku mmeeza era bo omulamwa gwabwe nga bagamba naye bo oli musajja agoberera bagamba omulemo gwabwe mbu baagala kunoonya ensonga ezo ezaleetera obutawangula mu Buganda Museveni obutawangula mu Buganda zebaagala mbu okutunula abantu ba Buganda tuli banyiivu nnyo eri ababaka ba paalamenti eri abakulembeze abali mu Buganda abatafudde ku bantu baabwe era njagala kukakasa Buganda first bwetaakuwagire gw'owedde owedde mbabulirira wano oyina abantu bagenda okusooka okwendoosinga tugenda kubendoosinga mu kiseera ekituufu oyina ababaka aba n'abantu bagenda okuvuganya bogenda okusooka okumanya interest zaabwe wawe ziri bangi batandise dde okututuukirira nga Buganda first ababaka bangi abali mu bibiina n'abatalina bibiina
ekintu kyo kino Buganda n'ekyembracinga Obwakabaka wona kyembracinga nga ate bye bimu Katikkiro byadde ayogerako olunaku olw'eggulu ebibiina by'obufuzi bina kyembracinga anti ebita kyembracinga ebisaanyeewo wano mu Buganda bisaanyeewo akalulu bigende NRM enekwaniriza bwe naaba tenyaniriza akalulu egende ekanoonya awalala ffe tugenda kubagamba mba interest zaffe zino nga temuziriiko mugende akalulu mukanoonya awalala titulina buzibu n'abantu kubanga Buganda nsi in fact Buganda esobola n'okufuuka ensi neyeekolera ku nsonga zaayo tulaba wano Comoros nsi erina abantu 800 eyo constituency ewakiso Gambia nsi Adama Bagundi yagifugako n'emyaka 22 Yahya Jammeh kati Adama Barrow ye president erina abantu milioni 2.5 Togo erina abantu abakuminukiriza mu milioni 10 tebawera na milioni 10 kakati ffe wano tuli mu milioni 17 oba mmeka kusinzira 45 ngamba wano mu Buganda katwetaaga okufukamira nga tuli nsi tuba tetwetaaga kufukamirira muntu yenna oba gavumenti ye temanyi bumanya biruma Buganda oba ababaka boyogera ababaka baffe tebabituusa enseke zaazibikira oba babituusa naye olwokuba nti gavumenti ena interest muki ate nga Museveni aze nawo gamba enseke zaazibikira eyo statement bwe baba bazituusa bwe baba babituusa lwaki ebitundu ebirala ebirimu ababaka byo statement ya Museveni enseke zamwe zaazibikira agikola alifaalinga ku babaka ku bifo ebitaliimu babaka ba NRM era abyogera abagamba mulonde ababaka ba NRM twagala kumugamba nti enseke zonna eziri mu Buganda zaazibikira ez'ababaka okujjako gwe kyoba ogamba naye ye omayindi waliwo abaka be NRM abagambye nti bagenda kukwata kaadi za bibiina byabwe kati bazedda mu Buganda first sobola ne kuwa amannya gaabwe tuwe Aisha Sekindi minisita w'amazzi owe Kalungu yagala tagenda kukwata kaadi ye NRM era yali ku Buganda first ate omulala we bali bangi nja kwongera okubakuwa kati we tuba tulina ne baminisita tulina abaminisita tulina abakyamaani b'amagombolola aba LC5 ate bakyajja ffe tubagamba ne wonaaba oyiseewo mu kamyufu KNRM oba kanupu oba kakibiina ki we jangu tukutera ensonga zaffe ku mmeeza bw'onaaga nti tojja sobola kola ekyo nga ffe tukutanga tuwagira asobola okuzituukiriza tetulina mutawaana sobola tuli ku ebyo musimanyi oli agenda kusimbawo ababakazi ffe tetufaayo bwenna ebibiina mwenna musimbewo ababaka naye abaana abatali ku mugendo bagambe yawukana ku mugendo efuuka kaasi tugenda kuwandiikira owekitiibwa Katikkiro tugenda kumusinkana obudde bwonna Buganda Caucus wagisinkanye Buganda Caucus nayo tugenda giwandiikira sinaba kugisinkana naye ngenda kugisinkana oba tekyetaagisa tujja gisinkana tetwagala beekwase nabo tujja wandiikira Buganda Caucus tugenda kuwandiikira owekitiibwa Katikkiro tugenda kuwandiikira pulezidenti w'eggwanga pulezidenti Museveni n'ebibiina ebirala bonna tugenda kubasinkana nti ensonga zaffe ng'abantu ba Buganda ze zino oba nga kozi ogambye nti no kati ekyenseko kuzibikira kyawonna kati walazo statement ezinafuya president zabadde nga akola president Museveni ayinawe yagambira nti munondera ababaka ba NRM ne wabanga agenda kusumagira nze mumunondere eyo statement enafuya kale ekyo era kiza kuba eyo statement enafuya munondere simanyi ne kiba kidomola kitegeeza nti yayagala abantu abanaawagira buli kyaleeta bali aba Buganda for Museveni bali aba Buganda for Museveni abatuukiriza interest ze NRM neki ne president Museveni kati abo sibye tuliko ffe ebyo byogerera Jinja omanyi nti bwe yayogera ekyo candidate we yagwa yali by election ya Paulo Mwiru candidate we bamusuula ani yali onabeta yali awo abantu bamulaga ffe abasoga twagala abantu bali ku interest zaffe ng'abasoga totunafuya kyenkani totunafuya tulonda ebidomola kati bw'olonda ekidomola kiba kinaateesa ddi ensonga ezinuma abantu abo ababusoga yensonga lanca nti era baagaana ne bamugaana edda ssebo naye bwe yaddayo n'abaga nti kale kati mulonde abantu abatuukiriza interest za busoga nga bakulembeddwamu Kadaaga era baddamu ne balonda candidate gwe yali abawadde naye era naye mu parliament yali yebase simanyi oba kati Kadaaga yakiikirira ensonga zaabwe bonna kozi Kadaaga akyali MP owe Kamuli district
era prime minister ye first deputy prime minister era minister wa East Africa bali gagambula oba kumujjawo nga bamwetawula mukaba abantu bebusoga munnaye ndooza balaba yasobola okutuusa ensonga naye ko sikujoga abantu bebusoga kubasamulizako Tommy Mwai Kibaki olwokuba nti yali asobola okutuusa ensonga z'abantu be yakiikiriranga okimanyi nti yakiikirira ekitundu kye yali avaamu okumala emyaka 50 ng'ali mu palamenti naye okimanyi nti nno palamenti bagamba mbu eyina etteeka bw'oyisa entuula 3 nga tokoze ekyo oba ziba 3 oba ziba 6 nga tozze palamenti kiri akasobola okuwandiikira ne bakufulumya palamenti nomanyi Kadaga tayingiranko palamenti lwaki tajingirangako ayingira kazumira nga tezimulaga abeerayo ba cabinet minister batuula wawasoboka ayinza okubaajjayo lwasonga East Africa lebabaawo ekyokuteesaako biki naye eddirayo kati ayina emirimu mingi kyova olaba nti Kenya oli kasita ajjanga mubaka wa parliament kasita bamuwa obwa minisita ekifo kyayo mupya akisuulawo ne baddamu ne balonde omupya kubanga minisita aba n'emirimu miki mingi kati huyo minisita wa East Africa tulina amawanga ameka mu East Africa gonna alina okugatuukamu mawanga gali kumpi 7 kuba kati South Sudan Congo yegatako ne South Sudan luli gali 5 so amawanga gonna alina okugatabala kakati kitegeeza nti abantu beekamuli tebakiikirirwa bulungi aba abantu b'ebitundu ebirala tebakiikirirwa era n'abeekamali babasimulizako nnyo Tommy Kadaga batanga akyali empiwamu balaba yatuukiriza interest zaabwe ng'abasoga yakomyawo bwaki abazinga era kyabazinga wa busoga bakugamba nti Kadaga abuyinamu omukono munene nnyo baba tagambye nti gundi gwenjagala mbu alina omukono munene mbu so twogerako ku Jeno Muhoozi amaanyi gakozesa amaanyi gano gatutwalawo nga tuyingira akalulu bwagenda maaso n'okuwamba abantu leave alone individual kuba kati golina obusungu ku Nuupu naye sirina busungu naye ndeesa kiri question eri Jeno yawamu okuwamba abantu n'ogamba nti oyo omuntu nze mulina n'osuubiza besinja mu saddaaka simanyi ng'ennaku zibe ziti oyo comedy abaza nnyo comedy naye ekizibu kyalina nti comedy amuzanyira mu kifo kikyamu osobola okuba ng'ozanya comedy naye jo olunaku olwegulo Katikkiro yayogedde ku b'amawulire nti ab'amawulire babakubaani babakolako effujjo naga nti lwaki gwe omusajja omukulu ogenda n'okunkumula ku kkubo ow'amawulire bwakwata ate n'omuddako n'omukakanako n'omukuba si yakutumya okunkumula kuki ku kkubo gwogenzeewo era tewali akuyise nti genda ku kkubo okole ki okunkumulaawo kakati kyengo kati ne Muhoozi bwali nti Muhoozi bw'abanga tayagala mawulire gabeere nga gamuteeka nze ndowooza enkola za Muhoozi zifaanaganamu n'eza Trump ebiseera ebisinga yayagala nnyo okuleeta ebintu ebiringa comedy webiti naye ng'ate abizanyira mu kifo kikyamu kuba obeera ng'oli CDF noga nti ngenda kulumba Kenya njikube mu nnaku 2 omubaka wa government wa America ali mu Uganda muwadde nnaku 2 adde ewaabwe ngenda kulumba Congo ngenda kulumba Sudan naye ng'ate oli mu comedy okitegedde so kakati ebyo anti waliwo kyoyise comedy naye ng'ate emala ne bivaayo nga bituufu kuba kati oyo muvubuka eri mutwe bamuwamba yavaayo nawandika alaga nti nze muyina muyigiriza na Lunyankole bagenza omufulumyayo nga Lunyankole yadde alumanyi wamwenta buyinze nga Lunyankole alumanyi Jeno yakiwandika ku Twitter simanyi baidi mtu yaluyize ne ngambe nti oyo yabadde comedy nene anti ate yabadde comedy ate okumutulugunya ekyokumutulugunya tukivumirira kikyamu tulabe bakakwenza nga bavayo babakubye era naye yavaayo naga akakwenza yabadde tubivumirira twalaba Masereke Kasese ng'avuddeyo ebigere byonna nga ebyo tubivumirira kubanga bikyamu Ssemateeka akirambika bulungi nti omuntu bw'akwatibwa atwalibwa mu bifo ebimanyikiddwa mu mateeka ate ssaawa 48 n'atwalibwa mu kooti bw'aba alina omusango muvunaana era tubadde tukyogera bulijjo ne Katikkiro yakyogeddeko eggulu kyoli waba alina omusango mumutwale mu mbuga z'amateeka kitutwalawa ng'ayogera ebyo Jeno w'amagye ekyo awo tubeera mu kaseera kazibu tubeera mu kaseera kazibu nga ye muduumizi w'amagye ng'omuduumizi w'amagye asobola okukola ekintu ng'ekyo nayogera ekintu ng'ekyo nze mulina nako nekiragano kubanga era ebitongole ebyokwerinda era kyazuuliddwa nti bye birinda kuba yabikomandinga okitegeera yakomandinga kiraga kyekyo ng'ayogera ebyo mutaano wa mukulembeze wa ggwanga era kitutwalawa kati
kyetulina okwogerako zezimu in fact zensonga zezimu zetwalambika mu kiwandiiko kyaffe nga Buganda First zetugenda okutwalibwa President Museveni nti ekisooka ekiwamba abantu kirina okukoma. Abantu abawambibwa abasinga obungi baana ba Buganda wano, si baana nti Baganda nti oli Muganda, naye baana ba Buganda, oba Munyolo oba Mutoolo oba Mukyoli kasita banga bamujje wano mu Buganda, aba mwana wa Buganda. So ekyo tukivumirira era twagala kugamba President Museveni mu kiwandiiko kyaffe nti ekyo twagala kikome bunnambiro mbagirawo, kubanga ye commander in chief. Ng'ogyeko CDF akolera wansi wa commander in chief. Era commander in chief kuba ebintu nga bino Jeno Muhoozi waba abyogera, abantu bangi basobola okubirifaalinga ku commander in chief ne baga nti wabanga ayinayo mukama we waggulu naye nga mukama we tavuddeeyo kubaako ngeri gyamugamba nti kino kuba tulabye President Museveni nga yeetonda ku bintu bingi. Yeetonda ku Kenya, yeetonze ku America, yeetonze ku Congo. Nekino President Museveni yawundivuddeyo ne yeetonda naga nti ekyo si kituufu, ffe si tetuwamba bantu, oli waba yakwatiddwa bitongole byakwerinda atwalibwe mu kooti ng'amateeka bwegalagira avunaanibwe. Kubanga ne Muhoozi teyagamba mu statement ye ze yakoze Jeno Muhoozi teyagambye nti ono twamuwamba buwambi. Yagambye nti ffe twamukwata, ffe nze mulina. Okitegedde? Teyagambye nti yawambiwa, temwabaddemu kigamba abduction. Naye ng'ate bw'otunuulira engeri gye yatwalibwamu mwalimu okuwamba, ffe kye twandiyisenga okuwamba kidina. Kubanga oli baje ne bamuyoola buyoozi. Ate ne tugenda ku mapoliisi, abantu be ne bagenda ku mapoliisi ag'enjawulo nga talabika. Nga buli musirikale yeegaana. Yes, Kibalama we batebaze bawambibwa ne babula. Ebitongole nga bibeegaana. Kibalama baamwegaana, Kanata Muhammad baamwegaana, ne tutuuka n'ogenda muko ne twekayo order of habeas corpus. Mumuleeto bamulamu bamufu. Era gavumenti nesigale ng'ega nti abantu tetukola ki? Tetubalina. So kitegeeza nti ne Edi Mutwe yabadde asobola okubula bw'atyo n'ataddamu kola ki? Kulabika. So ebyo tubivumirira kubanga bikyamu era si bituufu. Twagala yensonga lwaki twagala nezimu ku nsonga zetwali wa president ti abaana ba Buganda balekeraawo okuwambibwa n'abantu ba Uganda bonna. Ekyokubiri kye twagala okutwalayo ti abantu bano abaana bonna bali mu makomera ne bwe babeera bano bennyini abateekebwako red flag badizibweyo mu kooti, red flag ezo zibagibweko kubanga bano abaana si batujju. Okitegeera? Kati osanga omwana nga Olivia Lutaya n'abalala banne be bakwatibwa nabo basanya n'abalala tasobola kugamba nti kangende Canada nkube ekyeyo, tasobola genda nti kangende Saudi nkole obwakadamu kubanga bamuteekako red flag takyalina nsi yonna emukkiriza kati kola mbeera bwetyo bweri muna Nuupu lukulwe era nkyali wa Nuupu naye nga nze nkulira abafuuti soja nze akulembera abavubuka mu Buganda naye ola bino ali ku nsiko kati akutte emundu agenze mu nsiko sebo ndabira biba kansibira abantu Dr. Senjo bagamba ki? Dr. Richard Senjo wa Biva Organic agamba nti mwenna abalina obuzibu mu ndwadde mugendeeyo asobola okubanga abakanika tobeera na kirwadde n'okyesibako abamu mwena okugamba nti anti ffenna ab'enkusu tufa pulesa tumanyi ffenna ab'emmamba tulwala nedda alusaazi simanya biki ebyo byonna tobyesibaako mugendeeyo musobole okubanga mujjanjabibwa abagezezaako mu malwaliro amazungu ne mulemwa mugende ewa Dr. Senjobe ajja kubanga abayamba okubatabula eddagala endwadde ezo prostate abaami n'obeera nga lukyasobola nagenda ku mukolo prostate ino eyasoosamu omala yabadde prostate ku myaka 67 yadde akyali muto nnyo. Kati prostate singa ali yagitegeera mangu ddala singa yagenda dde wa Dr. Senjobe yakitegeera bw'atyo. So prostate yabadde essabasajja era nze njagala kugendayo sinaweza myaka 4 ngenda giweza mu December omwaka guno naye ngenda kugendayo nkusinga kakitegeeza nana mugumu kakati ojja kugendayo gwalina abakyala abalinamu nabo bo tebalina prostate ate abakyala bo balina fibroids alina ka happy lady balina ebyo yaŋŋambye akolako gye kali abakyala tokyalina bwagazi mu nsonga ekyakutama gendayo abakyala mufuna embuto ne zivaamu tomanyi lwaki embuto zo zivaamu oluusi homoni zo zaagana okubalansinga olina omuliro mungi mu lubuto biki nabbuguma n'ebiringa ebyo oba wakozesa ku family planning n'ogivaako kati homoni zo zalemerayo zaagana okubalansinga obadde ku kyeyo emmere yaayo nga togitegeera obadde ku kyemyaka 7 naye wakomawo kuno embeera eziganya okubalansinga n'eza Uganda ate oyagala obulamu budde butambule
nja kuzikirira wali ku Beef Organic Mengo ojja kubanga ateera ogenda namwe abalina obuzimu abakyala balina nnyo okulumizibwa nga bagenda zaabwe ez'ekikyala kulumizibwa okw'amaanyi ennyo mugendeyo nammwe abakoleko otuuka ku ngalabi za Kabaka awe Mengo yambuka katono tuuka ku kooti y'Emmengo gye bayita Mwangattu then opposite ya kooti waliwo ekikubo ekikyamereko bwe bayita Hamukasa Road ojja mukwatako kigere eky'embiri 3 ojja kutuuka ku kizimbe ekiriko Beef Organic ne woba oli eno waggulu ku masengere era ojja kulaba abakiraba nga kiyiseemu kya langi za kiragala bw'oba oli katale k'Emmengo ng'ovudde Masaka Road ovudde Nateete ovudde simanyiwa bw'otuuka Emmengo katale viirakaawo kyamira ekikubo jjabba okirabe kigenda ku Mutesa kireke genda straight era obufuna gw'obuuza nti bane wano ajja kuguka ku kizimbe wennyini kizimbe kya langi ya green kinene nnyo tebakayita kinene ddala kiwanvu kyamyaliro nga 6 tadde era kyeraga nti we wano wentuse ku Beef era ekizimbe ekisinga obuwanvu mu Mmengo awo kati bajja kulabirira bulungi alina abakyala abamanyi okulabirira abalwadde bajja kubulya ekyenjawulo kyalina Dr. Ssenjobe nti takuwa buwiddagala nti genda omere basooka kukebera kubanga abamu bajja balina ebbaluwa z'amalwaliro amakadde bamu balina eddagala babadde bamiramirako sajja sooka kukebera alabe obulwadde bwobadde ojjanjaba butuuse ku saaki era akubuulire nti okusinza ku bulwadde bwo ojja kwetaaga eddagala bweriti oba bweti sente zikulemesa bw'ate alabika aseera nedda gendayo ajja kusobola okujjanjaba kubanga ajjanjaba n'abalinako ebitundu abajjanjaba bangi bendabye bagendayo Dr. Sinase naye ngenda kufa n'asooka kujjanjaba osasula leyita omaze okubanga ojjanjaba ne woba oli Sudaani eddagala lijja ne woba oli Bungereza lijja ne woba oli mu Amerika lijja ne woba oli Canada eddagala lijja so gendayo ojja kubanga ate ofuna obujjanjabi mbeera eyo kiriza nkutegeeza ne kino bwana Kanso Nsubuga bannaffe aba babeeta ba Earth Engineers Limited bano bakola gate zino eza silencer no bakola gate ezeggula zokka bakola gate ezisensinga balina buno access point buno access control okuyingira mu office n'otekamu ekigalo balina kamera oyina essomero oyina hoteli oyina ekizimbe awo bajja kuwayalingira kamera zi CCTV kamera zitekebwe mu kifo abantu naku tukyasobola gobagana n'ababbi okutekawo kamera yo wali n'olaba buli ayingira mu office yo baziteeka ne ku faamu ennene ku faamu okwewala abagenda okubba abalaalo bamanyi n'okutunda entebe bennyininyini eyo nayo nobeera obiwonye kamera ezo zijja kuba nga zikuyamba mu bintu bingi nnyo nnyo lekera okugobagana n'ababbi bw'oba oli bweru wa ggwanga olina n'ekizimbe kyo wano era basobola okuteekerawo kamera ng'omonitalingira wano ku ssimu yo kamera omonitalinga ku ssimu oba ku ssaawa bannaffe abo aba Earth Engineers basangibwa Wandegeya mu bitundu bya Kayempe South we basangibwa era basinze okubanga bakola emirimu gyabwe bampe n'ebipande nganze omubaka wa Kayempe South nga biva bwe yabimpa so ojja kubanga obatukira gendawo abakubire ku namba z'essimu z'olabaawo wansi bannaffe aba Earth Engineers Limited basobola okubanga bakuyamba ebintu bingi nnyo ebibagenda okuba balina gundi ebikomera bateekako waggulu tekinologi waabwe ku bikomera zibayita perimita gundi ezo fensi balina waggulu amasannyalaze ge bateekako kale kwegamba beera mu bulamu nga tebukaluubiriza ebintu nga bikusemberedde kumpi bannaffe bajja kubanga bakuyamba naddala mu masomero ennaku zino amasomero abaana bafiira mu ddoomu eyo mu masomero ebikolebwa ku masomero teekako kamera ebeere ng'ekugira abantu geeti ojja ku geeti omukyala yeebase dda ate okuba engombe bakugulirewo ababbi bakuleeta geeti gwosobola ogyekomandinga neggulawo ogigulawo ng'okyali mu distance n'oyingira wenyini n'ogiggalawo so ebintu ng'ebyo bannaffe babikoze geeti ezo ezitakaaba ezitakola ki n'ebiringa ebinnyo tugenda okuba nga twogerako naffe abo aba Earth Engineers enamba zaabwe bajja zisanga wa weziri wansawo katusembeeyo Dream Restaurant Wandegeya agwe wenna yeetaze okulya ekyemisana ekyeggulo ekyenkya oli mu bitundu bya Kampala wano oli mu bitundu bya Wandegeya oli mu bitundu bya Nateete oli mu bitundu bya Kansanga oli mu bitundu byeno Nansana Kawempe Lubaga eri zonna zonna genda ku Dream Restaurant Wandegeya ojja kubanga ofunawo ekirungi ate Dream Restaurant naye oba tosobodde kubibangoze naye ng'oyagala osobola okubanga okuba ku namba ssimu z'olaba wansawo ne bakola ka delivery balina emmotoka n'ezipikipiki zijja okubanga zikwetera emmere ate nawe olina mukolo ng'oyagala kufumbira ku mukolo gwo gw'abantu 5 bantu 10 bantu 7 bantu 350 olunaku anjira olina mbaga olina kuyingira n'ebiringa ebyo bannaffe abo bajja kubanga bakufumbira bulungi nnyo maama namubiru nkutumidde kansubire nti oli bulungi
kansubire nti weeyagala bulungi nnyo nange mutumidde mwannyinaze oyo alina okumpa ebipande kawempe south mwengenda okuvuganya ate mukyala muganda fe ab'emmamba fe tukulembera Buganda first. Alright, kati awo ku Dream Restaurant wembala zigiridde woba omanyi ku Equity Bank ng'oyise mbot okyamawo katono Equity Bank olugitukako tukyambira ku iti kwenyini ojaba olaba Dream awo bwoba oli eno mu bitaala by'Wandegeye okutta ekidde ekavule nga wakayita kwaji Kasule Mall ekizimbe ekiddako Dream Restaurant bwoba oli Katale k'Wandegeye ku bizimbe bye bibiri ku kizimbe kya Katale kiriko amakubo abiri Biashara Road ne Mulondo Road obimalako bwoti Dream Restaurant gyobeera osanga so mbazigiridde mugende awo mulye ekyemisana mulye n'ekyeggulu abaawo omuwala yena ayagala okukola ewaka nkubira ku namba y'essimu yange eyo